Oliko program mwasize mutya obiwuli deliver demo district yechiboga bikwasa enako era biswaza okutwaliza awamu jajja obuzukulu bwinzo kuba bwakikoze tetumanyi naye jajja ye yadduse agamba yengeri gy'abadayinza okubonereza bana batewo emyaka mujulide tulowooza nti obaoli awo alina engeri gy'ayinza okukikwatamu omwana oba omubonereza tomuteekako bukambwe bw'amaanyi mubuulire mulage mbu kye yakoze kibi nga tomukoseza bukambwe bw'amaanyi olabe oba akiddiŋŋana oba atakiddiŋŋana. Dr. Sabrina Gwetulina mu studio olwalira akola nnyo ku nsonga z'ebyobulamu by'abaana. Tetugenda kwogera ku ekyo ekyabadde ekibuga, tugenda kwogera ku nsonga ya nviiri mu baana wekyetaagisa okukola enviiri zaabwe. Dr. tukwaniriza nnyo. Neeyanziza nnyo okumpita wano. Kale Dr. Sabrina ya musawo w'abaana nga bwe nkutegeezezza era musomesa ku ttendekero ekkulu e Makerere nga yakulira n'ekitongole eky'abavubuka ki Society of Adolescent Health in Uganda. Mukugu nnyo mu by'abaana era tutera nnyo okumweyambisa nga twogera ku nsonga z'abaana. Dr. tugendere ddala ku nsonga. Neeyanziza nnyo. Naye ky'oyogedde maaso kimpawaziza amatwi. Ekyaba ly'abaana. Ebya jajja sisoa kuchewala. Kubanga jajja tasobola kukola kintu bwe kityo. Tulina okwegendereza engeri gye tukwatamu abaana. Ate ne kyetugenda okwogerako kati eky'okusiba abaana enviiri. Nakwo kutulugunya woba okitunuulidde nnyo. Kubanga ddala twagala nnyo okukola ki okuyoyota abaana baffe balabike nga ffe balabike bulungi si kibi. Naye ate oluusi tukiyitiriza. Kati jajja ono yandikuta atya ensonga y'obwana buno? Jajja ayinza okuba bambi ayina ebizibu bye. Talina ssente zibalabirira oba abazadde b'abaana simanyi gye bali. Naye jajja yandibadde akwata mpola. Abazadde abalabirira abaana bwe baba buulirira basingako abazadde abakuba. Naye omwana omuto myaka mukaaga Dr. gwe ngaaludde nnyo mu nsonga z'abaana. Kiki ekiyinza omumaliriza okukola ekikolwa nga ekikuba bagamba ekyamukubiza kubanga yabusanze bukola ebintu bye butalina kukola? Era ddala kikulu nti nno abaana bano tebalina supervision. Bayinza okuba babiraba ddala nga waliwo abantu abakulu ababiraba oba nga bagenda mu bifirimu ne babiraba. So twetaaga okuza abaana mu mbeera eri nti bakulenga abaana baleme kulaba bintu by'abantu bakulu ebitali bya myaka gyabwe. Kubanga nabo baagala nnyo oku experiment nga omwana akola kyalaba. Omwana akola kyalaba ayinza okuba alowooza abazadde oba bakikoze kirungi nange kangezeeko. Naye jajja oyo kyetaaga ne bamunoonyerezaako oba ye yabibalaga. Kati nga awulira ensonyi n'obusungu nti abaana bamuswazizza. It's unfortunate mudeyo ekayo kiboga. Naye tugende ku nsonga ey'abaana. Ey'abaana okusiba enviiri n'okuzi relaxinga. Tutandike ddala kuzikola zino. Waliwo emyaka omwana kw'alina okutandikira okukolebwa enviiri okuziteekamu ebizigo okuzigonza. Bw'onoonyereza ku research kiraga nti nno abantu abasinga okwagala okukozesa ebizigo ebigonza mu nviiri baddugavu kala yaffe. Kubanga twegombye nnyo ki okubeera ng'abazungu. Naye nga ddala Katonda yakola abantu abaddugavu ng'enviiri zaffe za kaweke nga zikaluba era nga bwe tuba tusobodde tusobola okubeera n'enviiri zaffe ezo okutuuka nga tukaddiye tewali alina kukola nviiri. Naye okwagala okubeera ku mulembe ku mutindo kyekituleetera ekintu ekyo. Bulabe ki obuli mu kukola enviiri? Ng'oggyeko omwana omuto soke tuleke omwana omuto kufa abantu abakulu. Abantu abakulu kemiko eyo eri mu nviiri eri kye tuyita corrosive. It's an alkaline content. Germal protein content mu nviiri n'ezigolola. Enviiri zaffe zirina kuba za kaweke naye kemiko eyo ezinaanuula nezikola ki nezifuuka straight oba very curly. Kati teebereza ng'okitaddeko emirundi mingi ekivaamu ng'enviiri zikutuka ki ku hairline oba hairline ke kulususu wano ku kyenyi enviiri zikutuka nezivaako oba nezitandika okuvaamu mu mutwe nga zikutuka. So bw'okitandika ku mwana ng'akyali muto
ekitegeeza tumuwadde chance kukuza nviri ze zenyini ajja kubeera ng'enviiri ze wanaatuukira emyaka 10 oba 15 nga takyalina nviiri ku mutwe. Ezize jjukira kasita kitandika ng'akyali muto agenda kwesanga ng'akiddamu akiddamu kubanga zino enviiri ezikula ziba straight ate ng'eza wansi kaweke nga nzibu nnyo okukola ky'okusanirira. Ekitegeeza oba oyina okuddamu n'oddamu ne kemika eyo ddala eyo noonaki? Olususu abaana abamu balina allergy to that chemical. So n'osanga ng'omwana afunye allergy oba olususu nga lwonoonese lwa kemika eyo. Katuyina emyaka kwe tuyinza okutandikira? Tewali myaka gye tuyina kutandikira. Mu butuufu twandibadde twewalira ddala okukola ki? Okurelaxinga abaana enviiri. Si kirungi. Okay. Omwana bw'omurelaxinga ng'akyali muto. Tubulire ezimu ku disa otugambye olususu lufa. Olususu lusobola okufa, enviiri zenyini zisobola okuvaamu. Zinafua. Zinafua ne zitandika okukookamu. Nene ekirala kemika eyo eyokya. Tetumanyi mu maaso eyo kiki kyeyinza kukola olususu lw'omuntu oba okumulwaza ebirwadde ebya buli ngeri. Nabadde nsoma nga waliwo research eragambo oluusi enviiri zino kwa so kitandika amangu okukosa ebizigo ebyo mu maaso eyo kirina kyeki contributing ku breast cancer, w'amabeere. Not really. Kubanga bw'onoonyereza ate ku kansa w'amabeere kiva mu butonde bwaffe. Abakyala abatayonseza nnyo bayinza okusinga okulwala kansa wa w'ebbeere. Ate n'ekirala bw'obanga jjajjawo yalwala kansa w'ebbeere ne maama wo kitambulira mu musaayi. Tekikwatagana at all with any chemical. Okay. Waliyo otwogedde ku kyemyaka tekirinako myaka n'eddembe ly'omwana. Eddembe ly'omwana oba omuzadde oliyingiridde kubanga tomanyawo. Bambi waliwo n'obwana obugambira ddala nga muwala wange kyemmanya ndaba wano ku TV abeera ngamba mami saagala kola nviiri naye gwe ng'omuzadde ng'oyagala omwana alanike bulungi nga standing out naye ng'omwana ye yennyini agamba mami saagala ndeka n'enviiri zange gwe n'okola ki n'olemerako tuzikole ebikibi kati maaso eyo bwafuna ebizibu gwegweyekwasa era gwegweyekwasa mami nakugamba tokola nviiri zange kati laba zonna zivuddemu ne wabaawo netulina waliwo n'ebizigo bye bakola nga biyamba okumaintaininga okukuuma enviiri zaffe ziri nakyo ng'osobola okusanirira nga zigonze bulungi nnyo naye ng'ate tozi waliwo ate bano ba marketeers bakukola HBox Church relaxing kit for babies. Mu butuufu naawe n'olaba nga kabebi akali ku HBox kasanyuse kaseka naye yo it's just the same kyekimu ne kye bakozesa okutu relaxinga fa abakulu tewali njawulo nako just baba kwagala kusikiriza naawe waliwo story gye nasomyeko akana ak'emyezi ena nga mazima ddala maama yakatwala n'akakola ki naka relaxing enviiri. Nze nkitwala nga ettemu tosobola kukwata bizigo ebyo n'obikuba mu mutwe gw'omwana. Ebizigo ebyo by accident omwana bwabiteeka mu kamwa bisobola okumuyuliza ddala. Nze neerabirako ddala omwana nga maama we yali amu relaxinga nviiri omwana n'akwata ekitole kiringa bifaanana nga ice cream n'akikuba mu kamwa. Era omwana oyo bambi twamujjanjaba nnyo naye tetwamusevinga yafa nga emimiro gyonna gyokyeddwa. It was really kyali kibi unfortunate. Omwana kyetaagisa yeno omukuza enviiri weziba ziri nakyo kyetaagisa kyetaagisa okuzikuza kubanga enviiri bulungi bw'abakyala mu Bible gyensaba bagamba nti the hair is the crown of a woman nti yengule yaffe. So enviiri zirabika bulungi ng'omuntu azikuzizza omwana alabika bulungi osobola omuteekamu obumuli bu ribbon biki n'aba mulungi ne confidence naye ate bambi bw'olaba ng'akiganye tokimukaka buli womusanirira n'akaaba why oyinza okuwalizibwa zisalako naye ate amasomero agasinga era bagamba abaana babasaleko enviiri kwegamba kuba zireme mutataganya mu budde bwe ayagala genda alina kuba mu class atayina okusanirira ate biki
kati waliwo fashion waliwo abantu abasazeewo nti bo fashion statement yabwe yabutasanirira nviri naye ate obutasanirira nviri tekitegeeza nti zina kubanga za abalalu bayinza obutasanirira nga naye zitukula kubanga ate enviri ezitasaniriddwa ziyinza okugenda maato obulwadde obulala ebucaafu ensekere ebiki kwegamba obujaman omwana n'afuna obulwadde obulala so sinenya nnyo bamaama olwosi tukikola mu butamanya oba mukwagala nze nange seenenya nnyo kubanga nina abaana bange abawala babiri n'abalala byenkozizza nga naye njagala kubayoyota balabike bulungi babe confident, I mean, omwana waba n'enviiri ennungi. Nenga ate tuyina okwekuba mu mutima, tumanye nti okutandika oku relaxing enviiri z'abaana si kirungi, kibaleetera obuzibu. Okay. Bw'oyogedde ku confident confidence n'enzijukira, ndowooza kiyinza bw'oyinza kuta self-esteem y'omwana. Naye ekyo katukyogereko nga tukomyewo. Katuwummulemu katono nnyo tovaawo. Endowooza yo oba ekibuuzo ky'olina eri Dr. Kunsonga gyetwogerako kiteeke ku page NTV Mwasize Mutya abenga akuddamu manyi mulina bangi abalina ebibuuzo mukiteekeko atuddemu katuwummulemu katonnyo tovaawo. Program Mwasize Mutya kw'oli mu studio tuline Dr. Sabrina Kitaka musawo w'abaana mukugu mu by'obulamu by'abaana byonna twogera ku kukola n'okusiba enviiri mu baana. Dr. Genze n'ogamba nti kituwa abakyala confidence okubanga tulina oluviiri olulabika obulungi n'ezo ndowooza bwekiba luba lulina kyo fine naye bw'ogamba nti kangende nzikole ndabike bulungi obanga agamba nti Katonda kyeyakuwa ekikyo toli comfortable mukyo oyagala kwefaananyiriza oli alina text yeyawukanako kituufu ekyo ate n'ekirala okwagala confidence nungi nnyo naye twandibadde confident mu mbeera gye tulimu gyebatutonderamu naye pressure eba nyingi nnyo advertising omuntu omulungi yalina oluviiri oluwanvu omuntu omulungi yalina kwegamba n'ogenda okulaba nga pressure ekuyitiriddeko naye kitwala omuntu alina extreme confidence okugamba nti no kale kankule ne kaweke wange naye sina fenamu tuyina kaweke abamu balina munyerere and which is really good so ate tulina nebino ebyuma ebigonza ne lukola straight wadde nga si totally relaxed hot comb eyo mama waffe yagitwokyanga nga tuli bato naye ne hot comb eyo era kyekimu well simanyi era kyekimu eyinza okwokya kyekizibu kyokka naye omuntu wabeera careful naye nga bw'aba nga ali careful ekyolunaku olumu kati abaana bana abagenda okubeera emperekeze ku mukolo biki biki nze nandirowoozezzamu nti bandibadde babakozesa ka hot comb katono ne bagonzaamu katono naye si ekiri permanent naye ate abamu baba oluusi tebalina nviiri nga baagala bukaweke bwe bugweko kati kaweke oyo bw'atagwako kuli kubanga jjukira kemika eyo gy'otadde mu nviiri z'omwana oyo ku lunaku lumu agenda kuba mperekeze ku mbaga ya muganda we oba odamaging enviiri ze for life. Okay, ne bw'okikola omulundi gumu oba okudamaging enviiri kiba repeatedly, you know, but even just that once kiba taking the chances, risk ya manyi. Kasule Divine wanagamba ekyokola omwana enviiri sikiwagira. Nze omwana wange yayisibwa bubi oluvannyuma lw'okumukola enviiri mu ngeri ya relaxing ate immediately after ne bazisiba. Naye bwe twazisumulula teyasigazaako wadde alinga alina ekiwalaata. So I think that chemical damaged her hair. It's very omwana oyo ayinza okuddamu okumera enviiri. Kijja kutwala ekiseera. Kisinziira damage eyo bw'eba yayingira ddala munda muli mu lususu. Enviiri ziyinza obutakomawo. Naye waliwo kye tuyita alopecia areata nga obitundutundu by'enviiri bivaako. Ekintu ekyo kizibu. Oluusi tubawa eddagala biki ne tubawa corticosteroids ne tulaba nga enviiri zikola ki zikomawo kubanga eyo eba extreme allergy. Enviiri ng'omwana reacting to that chemical enviiri ne zikutukako. Okay. Oba if you must do kuba lwa bagamba mbu nze nteekeddwa okukikola kino ng'asazeewo n'agamba omwana yeka wadde kyabulabe kankikole ndoza kyetaagisa okusooka ogenda ow'omukugu oba musawo n'omukuya n'olaba ekizigo kino oba kinamwesa tutya. Well, ne ba saloon artists oba ba hair stylists balina basoma
wali waba abisomerera namanya nti eno chemical too strong eno chemical ichi ne chemical e relaxing enviri yone inakuba a certain strength. Okay. Advertising eye gamba babies relaxing cream kit for babies bichi bichi chinzo kubanga you know tebakola dilution ate nolwecho chesandi agadde bamama okutula mu nyumba yabwa tebo befule bakakugu abakugu be bakafulu benviri bakola abana ba benviri I know chogedde chabama waluwa bagena nagule kizigo enaga nachekolera ka wakanga tamanyi time waliwo mama yaleka relaxing cream omutwe gwo mwana nemala musa wa namba umwana ogenda okukola ki okujina azamu nga mabwago kage gakola ki enviri zisigala muri zisigala wali nge enviri zonna ziweddewo n'amabwagaze ku mutwe jukira olususu lwa ferubako germs na dala chetuita staphylococcus so ebichebe staphylococcus buuka bu germs kati buyinza okubeera ku lususu lw'omuntu bichi kati gwotadde amabwa mu mutwe gw'omwana obuka ogenda kwegaza buyingiddemu omwana yajja nga yenna aina omusujja n'amabwa gonna nga galimu amasira which was really sad mwamutaasa twamutaasa naye nga yalwawo mu ddwaliro enviri zinaddawo enviri zaddawo naye ba hair stylists abo bamanye sawa nkyono omwana enviri ze zamunyerere zirina kulwamu ddakiika satu ate abamu aba amazima ataluubirira sente kufuna sente waliwo enali mu saluuni omukyala naleeta omwana namugamba njagala zikola namugamba omwana wa myaka emeka mbu wa myaka ebiri kitundu namugamba atulinde kaweze esatu kitundu oyo nno yamusaasira waliwo abamu abagenda mwana wa myaka emeka myezi munaana leeta muteekemu ngaayagala bulungi ku baana bakakola banaakulaga ennabigambo talowoozezza ku bulamu bwa mwana sagala nnyo ku conflicting anabachi bachala ba saloon naye babere bazadde nabo bamanye nti nno waliwo omwana waalina okwesalirawo myaka 18 webesalirawo naye ddala ddala omuzadde n'oba omukyala n'akwata akaana ak'emyezi 8 myaka 3 myaka 8 akakuba mu relaxing cream bulungi nekagenda walo buno bolaba bu myaka 6 or 5 ng'okalaba kasanyufu katudde bakakoze bulungi katudde kagumye bakagamba omukyala agumaguma nakwa nekaguma ate wezijja nekatandika nako kwekola wekati akalaba kalabye ku TV abalungi baba n'enviiri empanvu nate tokanenya tekamanyi tekuba tekaina kikakimanyiko mu long run ng'ekiseera kiyiseewo omwana nogwe bakoze enviiri kirimu affectina ngeri yekimu affectinga ku bwongo nedda tekiina tekiina chemical container weight naye obviously omuntu waba talina nviiri you know nviiri zikutuseeko atandika okulozinga confidence kale enviiri zange bazitandika nkyali muto kati sina nviiri atandise okugula ebiwani extensions biki kiina engeri gye kimu affectinga nesigamba nti no oba kiina brain damage ekiyinza okukola nedda waliwo lumu nalabaka omwana yali mwana myaka 6 or 5 nga bamusibye enviiri kati nga kasayo ke bamukoze nga kagwano ku liiso kati omwana nga bukaseera abeera akola bwati omukyala nagamba mu kintu ekyo si kirungi eitha zikwate mabega zikwate paf kubanga buli wakola bwati n'okubeera nga atemereza olwakabiri kano mugwa ku liiso ayinza okweka nga afunye endali ekyo si kituufu akavidiyo kugwa mu liiso of course kiri stylish kakugwamu n'osanyuka biki biki naye okusiba abaana enviiri twandikyogeddeko nakyo waliwo abakyala abasiba abaana enviiri n'amusiba n'amusika n'olabira ddala bambi amusise okusiba buli ssaawa n'osiba kiyinza ate okukola ki era okutula hairline kinafuya olususu ekirala okusika ennyo okwo kisobola okuleeta obubwa buli bwe twayogeddeko obubwa obwo buyinza ate okuvaamu ekintu ekinene ennyo omwana n'alwalira ddala lw'amabwa ago agakola ki ag'okusika abakyala abo basiba abaana abato babateekamu bubids obwa kala zonna ne bulabika bulungi bambi nejjukira kabida ako ffe tukalabanga obulabe bwennyini it's a foreign body kabida ako ne kamala kava
kumviri ne kagenda mochi mukamira akatono omwana oyo asobola okufa. So kyandibadde kirungi oba ne bakozesa nga bu rubber band obutasobola kuvaako mangu. Naye ate olusibo be babwesikirako bennyini abaana. Bo beads. Ne rubber band ayizo kakanakasiba ne kamusanyusa n'akazanyusa mukamwana kagenda. Rubber band sinyo kubanga kaba tight. Omwana okufuba najjako ka rubber band kizibu. Naye twandyewaze nnyo okuteeka ebintu ku mutwe gw'omwana ebisobola okukola ki okuvaako amangu. Bo beads, bo berries, buki omwana kasobola okukola ki okulakira n'amira. Nja kuwa bu stories bungi. Waliwo omwana yasika ka braid. Braid yenyini omwana oyo bamutuweereza kuvalira ng'amaze emyaka mukaaga ayina ekifuba abasawo bamujjanjabye bamujjanjaba TB atali TB tugenda okukola CT scan nga ddala munda muki mulimu akaviiri mu lung ye nga yakamira kamulakira ng'akyali myaka nga gumu n'ekitundu omwana oyo ng'akonzibye bamujjanjabye TB nga braid ye yakoze ki ye yamulakidde. Ne tumutwala ne bamulongoosa abasawo abalongoosa omutima n'ekifuba. Ne batulagira ddala ka braid nga kamazeemu emyaka kumpi mukaaga. Kaali kanene oba Jessica ka strand kamu naye ng'omwana kamulakira n'akaaba maama we teyamanya nti ka braid ke kakoze ki ke kakyokinze omwana. Nibabeyawo n'agenda bamukuba akayiso oba nebamuweke n'asirika. Ebiweke bya TB myezi mukaaga nga bamalanga baddamu omulundi omulala nga bakamujjanjaba TB kumala myaka ena. Myaka ena naye abasawo olusiramu mulimbamu ojjanjaba otya TB myaka ena noddamu. So ebintu ebyo foreign body kintu kizibu nnyo omwana asobola okulakira akaviiri ako kennyini oba najja na ekintu ekivudde ku nviiri ne kimulakira. Okay. Dr. Sobola simanyi oba omanyi content eyo gye bateekamu ekyo ekirungo kye bateeka mu bizigo ebyo osanga bonna kitunyonyoye tunasinga okitegeera obulungi. Kati okusinga ennyo bakola bakozesa alkaline. Some alkaline base. Mu nsi mulimu ebikemiko bya mika bibiri. Waliwo alkaline, waliwo ne acid. Naye byombi nga biri corrosive. Corrosive kitegeeza nti bw'okiteeka awantu ekintu ekyo kiggwerera. Kati enviiri zaffe kisaanuuka oba ne kinaanuuka. Enviiri zaffe zikozese it's a protein. It's a hard protein. Kati protein eyo bw'oginaturinga n'ogikyusa mu mbeera gy'erimu, enviiri zaffe zaakaweke. Era bw'otunuulira ennyo mu microscope olaba nga oluviiri lukola ki? Luina calls nyingi lweweta. Kati bw'oteekako kemiko eyo reactinga ne protein y'enviiri ne breakinga strands ezikutula dusobola okutukira wakati enviiri zifubutuka eno munda. Enviiri zikutukira zitandikira wansi mu subdermal layer. Kati olususu lwaffe lulimu layers. Waliwo subdermal layer, waliwo dermal layer, waliwo ne skin eyokungulu. Eno gye tulaba. Naye ng'olususu lutandikira wansi. Era hair follicle eka wansi eri muki mu subdermal layer. Kati ne bweba nteekamu ebizigo era bikiserengeta ne bituuka eri oba byo bikoma wano. Bisobola okuserengeta kubanga jjukira hair follicle katuli ne kakkiriza enviiri. So egundi eyo esobola okukkirira ddala muki mu subdermal layer. Yes. Ekitegeeza twekosa okubira ddala eno wansi. Yes. Ebizigo bino. Ekirala obusanirizo obwo bwe bakozesa okusanirira enviiri. Katwogere ku busanirizo dokita nga tukomyewo. Katumbulemu katono nnyo tovaawo. Tuline Dr. Sabrina Kitaka mukugu mu byobulamu by'abaana era musomesa ku ttendekero ekkulu e Makerere mu department era ey'ebyabaana byonna. Dr. Badde yogera ku kasanirizo ke bakozesa mu saloon. Yes, akasanirizo ako ke bakozesa mu saloon okusika enviiri ziyongere nga ba relaxinga. Oluusi saloon ezimu ziyinza okuba nga si nnyonjo.
nga jaka saniriza Sabrina kasanize Farida kasanize Omulala kwegamba oyinzo kujamu n'obulwadde waliwo ebigona oba n'obulwadde obulala ebigona tebifa mangu n'olwekyo biyinza okuva mu kasaniriza akamu ne bigenda mu kasaniriza akalala tulina okwegendereza omwana omuntu tena musalungi omututte mu kasaluna wansi w'ekkubo awake wamwe wa mama Brown oba biki kubanga ate tuyinza okutwala omwana mbudu bamukole enviiri ate najjamu obuzibu obulala bwakulwala bigona jukira ekigona kigendera ddala wa wansi eri mu nviiri kati ne batandika omugamba tumusigeko break fluid abamu bagamba tumusigeko kalimbwe biki boogera bingi nnyo naye ng'ate okujjanjaba ebigona kyetaagisa ddala eddagala erya lyomira empeke ne ziva nga ziva wansi eri mu sabdamu leya gye nayogeddeko ne zambuka munda mu lususu ne liwonya ki ekigoona so bino bye twerimba mutusiigako smaki era tusiigako ka krimu era nze baŋŋambye ka krimu biki kyebiva bibeera bikomawo nekibanga ekigenda nekidda kubanga ekigoona ekyo bwe kikula kitandikira ddala wansi kitandikira waggulu nekigenda nga kiyingira ddala wansi eri mu lususu naye nga byonna biva ku bisanirizo obusanirizo bwe bakozesa tawulo saluuni ebaamu ebintu bingi tawulo ezimu oyinza okugyawo obulwadde ebiki n'olwekyo okuteeka omwana mu mbeera eyo gwe omuntu omukulu oba weesaliddewo ka ŋŋende oba saluuni yange ki bankoleko naye omwana omuto myaka ebiri esatu tosobola kumanya ki kyagenda kusangayo ate okusala buno bu mashini bwe bakozesa n'obwo bwe kyekimu pulobulemu yaabwe ya bukyafu kutwala bulwadde oba okamuyisaako nako kirina engeri gye kyaffecting of course akamashini ako ka vibratinga vibration enyingi ennyo buli week n'osala omwana enviiri buli week n'omusala enviiri kagundi aka kakozinga vibration oluusi kiyinza okuvaamu omwana n'abeera ng'ajjukira sound ngajjukira sawundi eyo ng'okutu kukola ki kuwuuma n'otamanya omwana ki lwaki takyayagala concentratinga nga ka sawundi kali kekakozinga oba neyeekanga oli n'akwata akaana akato abalenzi naddala myaka n'emyezi n'amutwala mu ki mu saluuni ne bamuyisaako kagundi ako ka hair cutter kalinamu vibrations ezisobola okukozinga abaana okwekanga oba ki kati tubasale tutya tukozesa makansi kyandibadde kirungi ne tukozesa makansi naye nti nga bwe twayogedde omulembe abantu bajja gamba yiyi gundi bamusajja ne makansi biki tekakyali ka mulembe naye ng'ate kyandibadde kirungi omwana omuto toyinza kumanya waagenda kureactinga ayinza okuba agenda kureactinga bubi oba ng'akumako kagenda kumukanga kiringa ogende wa dentist nti akumako kwokka akawuuma katiisa omwana n'afuna problems nga teyeebaka bulungi yeekanga so n'olwekyo kano akasala enviiri nako kasobola okuba ne same effect waliwo wano ayogedde ekintu kye mbadde sirowoozanko nga sikirirako wala Jamal Magumba agamba is it true that too much hair sucks blood from a person nedda mukakasi kubanga honestly omusaayi guvaawa omusaayi gwe tulina mu mubiri gwaffe guva mu mazzi ge tunywa guva ne mu kasomyo nti obutaffaali obukola omusaayi buva munda mu kasomyo tebuva mu lususu n'olwekyo Mr. Magumba tekikwataganamu nedda Okay, Katlabe Malika agamba, I don't support parents who treat their kids' hair with relaxer or color. These things got lots of chemicals that are dangerous. Olaba abakulu basobola okufuna skin cancer olw'ebizigo bye bakozesa kati ate omwana omuto. Kituufu tusobola okufuna skin cancer mwekyo? Yes, kisoboka, especially with repeated use. Tosobola kumanya ki ekiyinza okusparkinga off your cells okutandika okukula ennyo. Oli kiyinza kuva mu mmere gy'alya,
oba kamulali omungi oba ka chemical keesiga oba ne relaxing cream eye yamanyi tetumanyi jebujja cheyinza kola cheyinza kuvamu na labye wacha chitufu okusala abaana abalenzi Shaolin chabulabe Shaolin ndoza kwe kumalirako ddala kati Shaolin eyo mu sana guno ogujja ddala tulimu wano na ddala nga tagenda kusiga ko sun protection factor ku mutwe omusana guno gwe tubeeramu mungi era omusana omungi ddala guleeta skin cancer omusana omungi we gukubako buli saawa buli saawa kati mukama yatukolanga tuyina enviiri zaffe zituprotectinga ku musana ogwo guleme kola ki bakuba n'abafuna ebiwala atabambi naye omwana tomuwa kiwalaata nga si kye butonde bwe Dokita yogedde ku kiwalaata kiwalaata kiva ku ki ekiwalaata kiva mu butonde mu kunoonyereza nonno si mu myaka actually kiri very interesting nti ekiwalaata kiri ku X gene kiri ku jini ya mama nti muganda wa tata wa mama wabanga yaine ekiwalaata ate ayinze kujajoba jajjo msajja aja kujiwa ma, omwana we omwala omwala na yasorogabanyiza ko na gabiza ko omwana we gitambulira mu masaa tambulira ku side ya mama Chotufa tulaba abaana abato akyali miaka 17 naye ngo olabe ekiwalaata yeah, n'ekimutandise ekiwalaata kize so atete chiva kusaidi ya tata. Oba okitegedde. Nti kajin kechiwalata. Kalimufa abachala. Kalimufa abachala. Kati atayagala chiwalata. Wenu onyeleza nyo familia yomuchala kumenu kuwasa. Na ya te chiwalata wambi baroza. Nti chileta senti. Ye, cha senti kwetu mani. Cha mgaga. Tata wange ya ine chiwalata. Ne ya li musajia mgaga. Kugache sanga nga musajia mkozi yate. Kati Dr. Scalpeno ngemaze. Olususuno loku mtu wenga lumazo kuononeka. Mubana abana abato. Tusobola okuluza. Kitwala ekiseera era kiba kyetaagisa okugenda ew' omukugu ajjanjaba skin. Tuyina abakugu ba dermatologists. Era ffe ng'abasawo b'abaana ba pediatrician. Of course naffe tusoma dermatology. Naye we tulemererwa nga tubongezaayo ewa dermatologist omukugu. Kubanga jjukira nti kemika eyo tugambye esobola okuleeta ebintu bibiri. Esobola okuleeta allergy, esobola okuleeta amabwa, ekyokusatu esobola oku you know straightening enviiri ne zinafua ne zitandika okuvaamu nga zikutuka kale tugenda kuddamu tuwummulemu katono nnyo teweerabira olwaleero lwakutaano tukuleetera omu ku bannaffe wano ng'olwaleero tugenda kuba ne Mama Nalweyiso tovaawo tujja kuba tumbalaga nga programu eno ekomekerezebwa Sabrina tukomekereza obudde butuweddeko mu bufunze tukole tutya nga abazadde okulaba abaana baffe balaika bulungi naye nga tetubatadde mu bulabe weebale nnyo Farida kyandibadde kirungi nnyo singa abaana baffe tubakuza mu mbeera ey'eddembe waba omwana asazeewo nti ye tayagala kumukola nviiri ng'olaba akakwayiza obutagamba naye bw'olaba nga bw'omutwala akaaba omuwaliriza akaaba akabira ddala amaziga gennyini muwe eddembe lye aleme kutulugunyizibwa ate mu ki mu saluuni tusobola okuyoyota abaana baffe mu mbeera ennungi ey'obutatawaanya bulamu bwabwe na kuba yonoona nviiri zaabwe ate mu biseera ebijja In other words osobola zikuuma nga ziri natural nga ziri clean and healthy n'omuteekamu ekizigo kipomed naye nga zigonda nga zinyirira zishaini naye nga teto zi taddemu eyo relaxing cream. Ebigenda okumuttira ate akolimire akwevume mu biseera by'omumaaso ng'alaba alina ekiwalaata ate nga banne ke kaseera baate banyirire. Mwebale nnyo tubadde ne Dr. Sabrina Kitaka nga twogera ku byanviiri. Tuddemu nate wiiki ejja wiiki ya mwase mutya awo ey'omulundi guno bwegenze. Mubeere bulungi mweraba. Dr. Toyana.